Namatovu Mary omusawo omuzaalisa mu kalwaliro ka Dr. Christopher Bingi aka Trinity Clinic kano nakasangibwa nabuti bwe yawulira nti Dr. Bingi akwatiddwa olw'omulwadde okufa Namatovu yasalawo okubinyuka mu nsuwa nadduka wabula okusinziira ku poliisi baanisedde okumuwenja wonna we yeekwese asobola okuyambako mu kunoonyereza poliisi kweriko waliwo n'omukyala ayitibwa Namatovu Mary midwife tuli mu kumunoonya kubanga ye midwife oba emusawo omuzaalisa eya receiving omukyalo ono nga bamutute ku health center era bwe bamutwala mu health center Namatovu y'omu ku basawo abaaliwo abalaba omukyalo oyo era ne babeera nga bagezaako okumuyamba okusinziira ku ripooti gye bawa abakyala abalina embuto. Bino ebijjidde nga omubaka w'ekibuga ky'emukono Betty Nambooze Bakireke Salesale gwe yawadde poliisi ow'essaawa 48 amaze okuggwako ng'agamba nti Dr. Bingi ayinza okuteebwa essaawa yonna. Poliisi newankubadde obujulizi ku musango guno bweraga bwokka ng'etambula kasoobo nga kyeyagala essaawa 48 ziggweko basobole okusumulula Bingi kubanga Bingi mwana wa boobwe oba oli awo nga Nakamya Florence yafudde gavumenti ene badde temulaba mu muwendo. Mulimu kimu kikolebwa okutwala fayiro ew'omuwaabi wa gavumenti ereme kugobebwa oba baleme kutujuliza nti ddayo onoonye kino onoonye kiri. So ky'ova olaba nga bafubye okulaba nti bagoberera buli ekyandibadde kyetaagisa egende okutuuka ew'omuwaabi wa gavumenti ng'ateekako butesi mukono era nga tusuubira nti tuyinza obutasukka lunaku lwankya. Nambooze agamba bataddewo ekibinja ky'abapuliida ekigenda okuyambako ku booluganda olw'omugenzi Florence Nakamya bavunaane gavumenti olw'okulajagalira omuntu waabwe. Ate era ffe tulina kkooti endala engazi gye tuwaabira ab'amaanyi ye kkooti y'abantu. Nze bwe mba nkola emirimu emukono ntandika mu ngeri eyo ekkiririzibwamu ey'ekintu kiramu. Naye bannaffe bwe bagaana ne baba nga baakusindiikiriza nga nzirayo mbakama banga abannonda abantu b'emukono nga mbagamba nti obuyinza bwammwe bali be mwabugazikako mu poliisi ne wa DPP ne mu kkooti bagaanye okukola ebyo bye mwabalagira mwesitukiremu nga bannanyini buyinza. Nakamya yafa ku nkomero ya ssabbiiti ewedde oluvannyuma lw'omusawo mu ddwaliro lya gavumenti emukono okumubbayo n'amutwala mu kalwaliro ke amulongose eyo gye yafiira.